kwaniriza Zerubega Ibrahim Kasinga. Lunako olwaliro tugenda kulaba brigade ya kya Zerube sako ne Lieutenant Kano Edi Asen abate kateko kubiranga bawamba government ya Idi Amin munaku birizo ka. Kujukiza nti aba Elevate Logistics batambuza kagozi okuva ebweru w'eggwanga sako n'okuzifulumya eggwanga naddala okuva mu ggwanga lya Take UAE sako na mawanga amalala. Ate gwe ayagala okukuba ina ow'ebika byonna osobola okubeera ng'okubira ham ina at ku 0758525796. Gena kusomeza 23 ogwokusatu 1974 Brigade ya Charles Arube sako Lieutenant Kano Edi Aseni bayagala okubeera nga bawamba government ya Idi Amin mu kitundu ky'olunaku. Abamajiba na ababiri bali basibuka mu kitundu kya West Nile ngira musajja mukulu Idi Amin na Eji yali ava. Bano bateekateeka okubeera nga bawamba government ye era nga ku lunaku olw'essande olw'omwezi ogwokusatu ngenda kusomeza 23 lwagenda okutuuka ng'ekirowoozo ky'okuwamba Idi Amin kikyali mu bakulu bano bokka. Tekisobola kukkirizika nti waliwo ow'amagye yenna yali wadde yeepima mu kubeera nga wamba gavumenti ya Idi Amin wabula Arube sako na Aseni bo bateekateeka okugiwamba kubanga baali balaba ki ekintu kyokka ekiyinza okukolebwa okugyawo Idi Amin sako ne basajja babagwira abaali mu magye g'eggwanga nga kigambibwa nti bano be baali bakulembeddemu ekitta bantu. Oluvannyuma lwa Arube sako na Aseni okubeera nga bateekateeka kaweefube waabwe w'okuwamba gavumenti ya Idi Amin balaba nga tebajja kusobola kukikola bokka kwe kusalawo okutegeeza ku baamagye bannaabwe be baali beesiga okusobola okulaba ng'enteekateeka zaabwe Idi Amin tazimanya nga tebanaba kutuukiriza kigendererwa kyabwe. Ku lunaku olw'okuwamba Idi Amin, Brigade ya Arube sako ne Lieutenant Kano Aseni basalawo okubeera nga bagenda eri Second Lieutenant Isaac Bakka okumutegeeza ku nteekateeka yaabwe. Bakka yali mutabani wa Brigade ya Barnabas Kiri yali minisita w'ebyenjigiriza mu kaseera ako. Abamagye bano ababiri abaali abakulu baasalawo okubeera nga bagenda basisinkane Bakka yali junior waabwe era nga bagenda mu maka ge agali ku ploti ya 40 Rashid Kamis Road mu Kampala. Mu ddakiika ntono nnyo bano baali bamaze okubeera nga bamatiza Bakka enteekateeka yaabwe y'okubeera nga bawamba Idi Amin era nga naye ajiguze. Musajja mukulu Isaac Bakka bwe yali mu interview ne Sunday Monitor yategeeza nti yakkiriza mangu kubanga ensonga ze bamuwalwaki baagala okuwamba zaali zitabikako era nga nsonga nkulu. Ono yategeeza nti ku Sunday okwo ku makya yali wuwe ng'ali mu kuteekateeka agenda kusabanga bulijjo. Abaali awo agenda okulira ku luggi nga waliwo akonkona nga ye Kano Edi Aseni sako ne Brigade ya Charles Arube. Ono yabaaniriza ne bayingira mu njo era ne batuula ne bamutegeeza ensonga lwaki bamukedde ku makya okwo ng'essaawa zaali mwemu n'eddakiika 4:05 nga zoolekera 2:00. Bano bamutegeeza nti ensonga ebaleese ky'ekibuuzo ekiri ku bagwira abali mu magye ga Uganda sako n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala nga bayisa bubi bannayuganda bonna omuli abali mu magye, abantu ba bulijjo, abakola bizinensi sako n'abantu ab'enjawulo. Bano bamutegeeza nti abantu bangi bazze babuzibwawo emirambo gyabwe ne gisangibwa mu nsiko mu bitundu eby'enjawulo ebya Kampala sako n'enguudo ezitali zimu obulanga ekyewunyisa tewali muntu yenna avaayo kubaako kyakikolera. Olwo Arube na Aseni ne bategeeza Bakka nti bo baakola okunoonyereza ne bakizuula nti ne gavumenti ya Uganda erabika terina kyefaayo ku nsonga eyo era ng'erabika erinamu omukono kubanga baagezaako okutegeeza Pulezidenti Amin ku nsonga eyo talina kye yakola y'ensonga lwaki basazeewo bo okukisalira amagezi. Isaac yababuza amagezi ki ge basaze ne bamutegeeza nti amagezi ge basaze kwe kujjako abakulu abali mu gavumenti kubanga be bavunaanyizibwa ku bikolobero ebyaliwo. Ono n'ababuuza lwaki balowooza gavumenti teyabawa matu ku nsonga eyo ne basalawo okubeera nga bo bakyekolerako. Bamutegeeza nti tayinza kubeera nga alowooza Lieutenant Kano Odongo Mike yali ambasada wa Uganda mu Russia yafuira bwereere. Aseni n'amutegeeza nti n'ekyokuttibwa kwa Ben Kiwanuka sako ne Jolly Joy Kiwanuka tekyava mu bbanga. N'amugattirako abamagye be baali basooka kuli Captain Kenneth Onzima, Captain Jackson of Diriya sako ne Lieutenant Kano Toronko nga bonna baali bava mu kitundu kya West Nile abaakubwa amasasi ku Imperial Hotel mu Kampala gavumenti n'etabaako kyekola.
Bano bamutegeeza nti n'obubondo bw'ebyokwerinda nga Secret Services akone State Research wali buddukanyizibwa bagwira okuva e Congo, Sudan akone eggwanga erya Rwanda nga bano baatendekebwa Mossad akone KGB, ebitongole ebikesa okuva mu Israeli akone Russia. Bakka bano yababuuza bagwira ki be boogerako. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bakka bano yababuuza bagwira ki be boogerako. Ni baba mumenyera amanya naye nakiraba nga kiboogerako kituufu okugeza nga Brigade ya Hussein Malera. Eyali omuduumizi wa military police ate era nga ye acting chief of staff nga yali munnansi w'eggwanga lya South Sudan. Ate ye Ali Toweri yali akulira Public Safety Unit. Yali yeeyita Muganda okuva ettolo naye nga munobbi okuva mu ggwanga lya Congo. Weewaawo ng'olutolo yali alwogera bulungi. Ate mu majenga waliyo Brigade ya Isaac Mariamungu. Yali avunanyizibwa kukutendeka saako n'ebikwekweto nga yali munansi w'eggwanga lya Congo nga mukakwa. Bano ensonga ze bamutegeeza yaziraba nga zirimu eggumba. Ne bamutegeeza nti abantu bano bonna Idi Amin yabateeka mu bifo bye balimu n'ekigendererwa. ARUBE saako n'ASENI endowooza yaabwe yali nti abakulu bano bwe baateeka mu bifo ebyo bwe bakozesa ba junior officers bannayuganda okubeera nga batulugunya bannaabwe awatali abakuba ku mukono. Nga bo bakimanyi bulungi nnyo nti singa wabeerawo obuzibu bwonna obubalukawo mu ggwanga badduka buddusi ne baddayo mu nsi zaabwe nga tewali abajja kubanoonya. Bano ne bategeeza nti ekyetaagisa okukola kwe kubakwata nga tebannaba kudduka mu ggwanga ssaako ne mukama waabwe Idi Amin. Bakka yababuuza ki kye bamwetaaza. Ne bamutegeeza nti engeri gy'ali junior officer basazeewo okugenda mu maka ge n'ekigendererwa eky'okubeera nga tebabaketta. Abakulu bano bombiri baali bajjidde mu motoka eya bulijjo eya ASENI weewaawo nga baali mu byambalo eby'amagye. Bano baamutegeeza nti basazeewo okugenda mu nnyumba ye olw'ensonga nti tebaagala nteekateeka yaabwe etegeerekeka eri muntu mulala yenna. Kwe kumutegeeza nti bamwagala atambula agende ku stations eziri wabweru wa Kampala abeere nga baako ne byakwasaganya. Bakka yababuuza ki kye baagala akwasaganye. Ne bamutegeeza nti alina okutambula agende e Masindi, agende Bondo mu kitundu ekyaluwa. Saako n'eggulu abategeeze nti tebakkiriza abamajje abagwira okubeera nga badduka kubanga baagala babakwate babavunaane okubeera nga bye bali mabegawo okutta bannayuganda. Bano baamutegeeza nti bakimanyi abagwira bano basobola okudduka ensonga lwaki bamusindika okugenda eggulu ng'asoose kuyita Masindi kubanga bakimanyi nti wakati wa Kigumba ne Kaluma wankizo nnyo nga bwe baagala okubeera nga babakwatira. Era nga bano baziba n'ekkubo ery'ekabala okudda e Masaka okusobola okubeera nga tebakkiriza batuuse okuva mu ggwanga erya Rwanda abaali mu State Research Bureau okubeera nga badduka. Olubakka ne bamutegeeza nti olwo basajja baabwe abali mu kitundu eky'ejjinja ssaako n'embaali bajja kukola kye kimu. Bano baayongera okukkaatiriza nti abagwira bano bo kye baali bafaako kwali kukola ssente nga tebafaayo ku kyakukuuma ggwanga lino nga teritabanguse nga bakimanyi nti singa litandika okutabanguka bannayuganda ne batandika okulwana nga buli omu asonga munne olunwe bo bajja kudduka buddusi. ARUBE yategeeza Bakka nti engeri gye bali nti bonna bava mu kitundu ekya West Nile nga ARUBE saako n'ASENI bakakwa okuva e Koboko kyokka nga ye Bakka ava Malacha mu kitundu ekya Arua balina okulowooza ku biseera byabwe eby'omu maaso nga baba West Nile. Abantu abasinga obungi bayingira amagye ku lwa Idi Amin omu West Nile era ng'ebikolobero byonna ebikolebwa abaana baabwe be bajja okubisasulira abava mu West Nile. Bano bamutegeeza nti ebiseera by'omu maaso bannayuganda bo tebajja kumanya nti abantu abaayingira amagye gano baali bagwira okuva e Congo ssaako ne South Sudan bajja kulowooza nti baavanga mu West Nile olwo batandika okubeera nga batulugunya abaana baabwe be bali babaleseewo. N'olwekyo ne bamutegeeza nti okutaasa ekitundu kyabwe kya West Nile mu biseera ebiri bijja mu maaso bo bennyini abava mu West Nile balina okubaako kye bakola. Kino kyaleetera Isaac Kabaka okukiraba era n'akkiriza okubeera nga yeegatta ku nteekateeka yaabwe. Ono ng'akkiriza bwe batyo bamutegeeza agenda ategeeza units zonna ekiragiro ky'okubeera nga tebakkiriza bagwira kudduka. Ate mu Kampala musajja mukulu ARUBE n'asigala nga ye commander in chief
ate eri ASENI ye nakulira ebikwekweto. ARUBE na ASENI bategeza bakanga bwe waliwo abantu abalala be bali mukolagana nabo, wabula tebayinza kubeera nga babamugamba olw'ensonga y'ebyokwerinda. Era bwe batyo ne bamutegeeza nti yatambula ebibye agende ategeeze bwe kyali kikwatako. Baka yatambula era nga bw'atyo yagenda e Masindi, wabula nga mu kutuuka e Masindi yasanga ate endowooza gye balinayo ndala. Bwe yatuukayo, Commanding Officer Lieutenant Kano Abudu Kisule y'ensonga yaziraba bulala. Kisule ye yali alabanga enteekateeka eno eri ng'eri mu kulwanyisa obukulembeze bw'Obusiraamu, namutegeeza nti bakabaka ba Buganda kumpi okuviira ddala ku mwanga bonna baali Bakatuliki, nga kitegeeza nti tewaliwo mukisa mulala Basiraamu gwe bagenda kufuna kubeera nga bafuga Uganda. Baka yali ategeezezza omukulu ono nti bali kumishoni ya kulwanyisa bamagye bagwira, obula bakimanyi bulungi nnyo nti bagenda kudduka mu ggwanga nga bayita Masindi, n'olwekyo bamusabaazi b'ekkubo okuva ku River Kafu ne Kigumba basobole okukwatibwa. Obula Kisule yakomba kwerima namutegeeza nti ekyo tekisoboka kubanga kikwekweto kya kujjawo obukulembeze bwa Busiraamu. Yagattako nti Abakatuliki baagala Basiraamu baleke kufuna mukisa gufuga, kubanga Obote yali Mukatuliki, Sir Edward Muteesa naye yali Mukatuliki, kyokka ate akaddeka Abasiraamu okubeera nga bafuga nabo baagala bakabajjeko. Baka bwato ne ava wano neyeyongerayo mu kitundu ekyaluwa, era nga Brigade ya ARUBE yali amaze okubeera ng'asindikira Commanding Officer waayo obubaka, namutegeeza nga Second Lieutenant Baka bwali mu kkubo ayina ensonga z'agenda okumutegeeza. Baka bwe yatuuka, baasobola okubeera nga bakkiriziganya ne Lieutenant Kano Gabdiri yali Omukatuliki. Tiwabula mu kusooka, Gabdiri ono yali taguza ekirowoozo kye baali bamugambye, era nga Baka olwatuuka ne basooka bamukwata ne bamuggalira. Eky'omukisa omulungi, Brigade ya ARUBE ensonga zino yali azitegeezezzaako Jeno Mustafa Idrisi, eyali ali mu kugenda mu kitundu eky'Ekoboko. Yakkiriza enteekateeka ya ARUBE gye yali amugambye, era nga Idrisi bwe yawulira nti Baka akwatiddwa, bw'atyo n'agenda wa Lieutenant Kano Gabdiri n'amutegeeza bamute. Baka bwe baamuta, yeeyongerayo n'enteekateeka ze paka mu kitundu eky'Eggulu, Lira, Mbale, Jinja, bw'atyo n'addayo e Kampala. Onagamba nti olugendo lwonna yalumalamu essaawa zaali 10 namba. Tiwabula amangu ddala nga bakkona atuuse mu kitundu ekyekireka okuliraana Kampala, ennyimba ez'ekinnamagye ezaali ziri mu kuzannyira ku Radio Uganda zaayimirira, era awo minisita w'ebyamawulire Juma Oris n'agenda ku mpewo. Ono yategeeza eggwanga nga bwe waliwo abamagye ababadde bagezaako okuwamba gavumenti kyokka balemereddwa. Wakati mu kusoberwa, Baka yagezaako okunoonya ARUBE saako n'ASENI ku radio call, naye nga tewali n'omu gw'afuna. Mu kitundu kyaffe ekiddako, tugenda kulaba engeri Idi Amin gye yeetoowazaamu eri ab'amagye okusobola okulaba nga tebagenda mu maaso na kuwamba gavumenti, na kye ekyatuuka ku abo abaali bategese okuwamba.